Minisita w'amawulire okukungaabantu ate yongezi w'Obwakabaka bwa Buganda. Minisita y'amawulire emuli BBS ne CBS Terefayina. Sooka okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka gy'ali alamu mu Buganda era bakitegedde akalulu enjagala okuwulira. Nawerekeddwako Minisita omuwoze Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu eyali Minisita w'abavubuka. Eterekebwako Oweekitiibwa Ssewamba Minisita naye omuwoze. Neterekebwako Dayirekita wa Vienna High School Katabira Yusuf n'abaana abalala ba Protocol. Sooka okubeebaza okutuuka ku Kulani Omukulu Kyagulanyi. Twasembayo atulyaga ekyemisana ewajjajjaawo essenge okujjukira ew'Omutaka Ssekayiba. N'omubuuza ekibuuzo n'omwamba neku lwaki wagaana okujja eyo. Naye nga tuli kumanya omusajja w'amaanyi ku Biradab University. Naye kuddamu nti olutalo lw'abantu wano wali abasigale era nali ssentebe w'abavubuka mu kiseera ekyo. Wakwata ekifi ky'enkoko n'onziriza nange nekwata ekyennyama n'ekikubiza. Naye waleetawo wiiki eri Ssaabasajja n'asiima nga ya minisita we. Ozaani mpaka bwe nali nkutegeeza bw'atuukirira. Njagala okutegeeza ssentebe waffe Nyanza atuuse ku Kulani nti obufumbo oyinza okuba bakuwulidde ebintu bingi bye boogedde era tewali bintu nga kyasobola kukyusaamu. Naye kino njagala kitutegeeza abakyala nga tubawasizza, abakyala bakoowa ekintu eky'ekimu bwena oddira ekitanda ne kibeera eruuyi mu okuva mu gyamaani mpaka gyese okukasa kyagala. Ekyokubiri, omukazi ayagala omuwaanawaana kabeere nga kyoyina omuwaana n'omanyamu aswiti akubako wa switi. Ekirala, omukazi naawe mwetegeregerere ojjire wabaga owulira oli mu mbeera tekamuko naawe kushooti enkumaama n'okwokangekangemu wetololetolole munamanyi nti waliwo ekigenda okubaawo. Ebyo ebyokuga obubya omukazi naawe byagala. Wetwali mu struggle ne sipiika ku yunivasite e Makerere osibirwa hall twatandika situake ey'okulaba nga tukunula eggwanga lino abakulu babaali awo babimanyi abakulu bawakayiba bano ate bwenzire bawala bali olabibwa wange nga bali abumanyi bulungi nnyo so siribu kujja siribu kujja ku bintu bino naye mbasaba ekintu kimu nga tuli mu struggle kwagala nnyo obwakabaka. Obwakabaka entabiro yaffe okuyinyiga mu nteekateeka z'obwakabaka tujja genda maaso. Ssaabasajja Kabaka ayagala abavubuka era nze bwe yanoonaga obuvubuka yasibidde entaana ey'omuta buswaza naye mu kuweereza tusanga obuzibu bungi. Wabamu abantu be basanga mu ofiisi omu yagira namaba naye ggwe lwaki oyina ekirimu?